pawulo omuddu wa yesu kristo eyayitibwa okuba omutume eyayawulirwa enjiri ya katonda gye yasuubiriza eddamu bannabbi be mu byawandiikibwa ebitukuvu ebigambo ebyogera ku mwana we eyazaalibwa mu zzadde lya dawudi mu mubiri eyalagibwa okuba omwana wa katonda mu maanyi mu mwoyo gw'obutukuvu olw'okuzuukira kw'abafu yesu kristo mukama waffe eyatuweesa ekisa n'obutume olw'okuwulira okuva mu kukkiriza mu mawanga gonna olw'erinnya lye era nammwe muli mu bo abayitibwa okuba aba yesu kristo eri bonna abali mu luumi abaagalwa katonda abaayitibwa okuba abatukuvu ekisa kibe nammwe n'emirembe ebiva eri katonda kitaffe ne mukama waffe yesu kristo neebaza katonda wange ku bwa yesu kristo ku lwammwe mwenna kubanga okukkiriza kwammwe kubuulirwa mu nsi zonna kubanga katonda ye mujulirwa wange gwe mpeerereza m mwoyo gwange mu njiri y'omwana we bwe njogera ku mmwe obutamala nga neegayirira bulijjo mu kusaba kwange ndyoke entambuzibwe bulungi ne kaakano katonda bw'ayagala okujja gye muli kubanga mbalumirwa okubalaba ndyoke mbawe ku kiraba eky'omwoyo mulyoke munyweze bwe kwe kusanyukagana awamu nammwe olw'okukkiriza kwammwe n'okwange era abooluganda saagala muleme kumanya ng'emirundi mingi nnalowoozanga okujgya gye muli ne nziyizibwanga okutuusa kaakano era ndyoke embeereko n'ebibala mu mmwe era nga mu mawanga amalala abayonaani era ne bannaggwanga ab'amagezi era n'abasirusiru bammanja era kye nva njagala okubabuulira enjiri nammwe abali muluumi nga bwe nnyinza kubanga enjiri tenkwasa nsonyi kubanga ge maanyi ga katonda olw'okulokoka eri buly akkiriza okusookera ku muyudaaya era n'eri omuyonaani kubanga mu yo obutuukirivu bwa katonda bubikkulibwa obuva mu kukkiriza okutuusa mu kukkiriza nga bwe kyawandiikibwa nti naye omutuukirivu anaabanga mulamu lwa kukkiriza kubanga obusungu bwa katonda bubikkulibwa okuva mu ggulu ku butatya katonda bwonna n'obutabana butuukirivu obw'abantu abaziyiza amazima mu butaba na butuukirivu kubanga ebyakatonda ebimanyika birabika eribbo kubanga katonda yabibalabisa kubanga ebibi ebitalabika okuva ku kutonda ensi birabikira ddala nga bitegeererwa ku bitonde obuyinza bwe obutaggwaawo n'obwakatonda bwe babeere nga tebalina kya kuwoza kubanga bwe baamanya katonda ne batamugulumizanga nga katonda ne waakubadde okumwebazanga naye ne bagobereranga ebitaliimu mu mpaka zaabwe omutima gwabwe omusirusiru ne guzikirizibwa bwe beeyita ab'amagezi so nga basiruwala ne bawaanyisa ekitiibwa kya katonda ataggwaawo okufaanana ekifaananyi ky'omuntu aggwaawo n'eky'ebibuuka n'eky'ebirina amagulwana n'ekyebyewalula katonda kye yava abawaayo eri obugwagwa mu kwegomba kw'emitima gyabwe okwonoona ngaekitiibwa ky'emibiri gyabwe bokka na bokka kubanga amazima ga katonda baagawanyisaamu obulimba ne basinzanga ne baweereza nga ekitonde okusinga omutonzi eyeebazibwa emirembe n'emirembe amiina katonda kye yava abawaayo eri okukwatibwa okw'ensonyi kubanga abakazi baabwe baawaanyisa ekikolwa kyabwe eky'obuzaalirano ne bakifuula ekitali kya buzaaliranwa era n'abasajja bwe batyo bwe baaleka ekikolwa eky'omukazi eky'obuzaaliranwa ne baakanga mu kwegomba kwabwe bokka na bokka abasajja n'abasajja nga bakolagana ng'ebitasaana era nga baweebwanga mu bo bokka empeera eyo eyasaanira okwonoona kwabwe era nga bwe batakkiriza kubeera ne katonda mu magezi gaabwe katonda yabawaayo eri omwoyo ogutakkirizibwa okukola ng'ebitasaana nga bajjudde obutabana butuukirivu bwonna obubi okwegomba ettima nga bajjudde obuggya obussi okuyomba obukuusa enge abageya abalyolyoma abakyawa katonda ab'ekyo egyo ab'amalala abeenyumiriza abayiye ebigambo ebibi abatawulira bazadde baabwe abatalina magezi abaleka endagaano abataagalana abatalina kuaasira abamanyi omusango gwa katonda nti abakola ebyo basaanidde kufa tebabikola bukozi era naye basiima ababikolalubii ky'ovaolemu okubeera n'ekyokuwoza ggwe buli muntu anenya kubanga ky'onenya munno weenenya eza ddala wekka kubanga ggwe anenya okola ebyo era tumanyi ng'okunenya kwa katonda nga kwa mazima kw abo abakola bwe batyo gw'omuntu anenya abakola bwe batyo naabwe n'okola ebyo olowooza ng'olirokoka mu kunenya kwa katonda obo onyoomi obugagga bw'obulungi bwe n'obuwombeefu n'okugumiikiriza nga tomanyi ng'obulungi bwa katonda bukuleeta mu kwenenya naye nga bw'olina obukakanyavu n'omutima oguteenenya weeterekera obusungu obuliba ku lunaku olw'obusungu omusango gw'ensonga gwa katonda kwe gulibikkukira alisasula buli muntu ng'ebikolwa bye bwe by'ali abanoonya ekitiibwa nettendo n'obutaggwaawo mu kugumiikiriza nga bakola bulungi alibasasula obulamu obutaggwaawo naye ku abo abayomba n'abatawulira mazima naye bawulira obutali butuukirivu kulibeera obusungu n'obukambwe okubonyaabonyezebwa n'okulumizibwa ku buli bulamu bw'omuntu akola obubi okusookera ku muyudaaya era ne ku muyonaani naye ekitiibwa nettendo n'emirembe ku buli akola obulungi okusookera ku muyudaaya era ne ku muyonaani kubanga katonda tasosola mu bantu kubanga bonna abaayonoonanga awatali mateeka era balibula awatali mateeka era bonna abaayonoonanga nga balina amateeka balisalirwa omusango n'amateeka kubanga abawulira obuwulirizi amateeka si be batuukirivu eri katonda naye abakola ebyamateeka be baliweebwa obutuukirivu kubanga ab'amawanga abatalina mateeka bwe bakola mu buzaalirano eby'amateeka abo bwe bataba na mateeka beebeerera amateeka bokka kubanga balaga omulimu gw'amateeka nga gwawandiikibwa mu mitima gyabwe omwoyo gwabwe nga gutegeeza wamu n'ebirowoozo byabwe nga biroopagana obanga biwoozagana byokka na byokka ku lunaku katonda kw'alisalira omusango gw'ebyama by'abantu ng'enjiri yange bweri ku bwa yesu kristo naye ggwe bw'oyitibwa omuyudaaya ne weesigama ku mateeka ne weenyumiririza mu katonda n'omanya by'ayagala n'osiima ebisinga obulungi ng'oyigirizibwa mu mateeka ne weetegeera ggwe okubeera omusaale w'abazibe b'amaaso omusana gw'abali mu kizikiza omulagirizi w'abatalina magezi omuyigiriza w'abaana abato ng'olina ekyokulabirako ekyamagezi n'ekyamazima mu mateeka kale ggwe ayigiriza omulala teweeyigiriza wekka abuulira obutabbanga obba ayogera obutayendanga oyenda akyawa ebifaananyi obba eby'omubiggwa ey'enyumiririza mu mateeka olw'okusobya amateeka oswaza katonda kubanga erinnya lya katonda livvoolebwa mu baamawanga ku lwammwe nga bwe kyawandiikibwa kubanga okukomolebwa kugasa bw'okwata amateeka naye bw'oba omusobya w'amateeka okukomolebwa kwo kufuuse butakomolebwa kale atali mukomole bw'akwata ebiragiro ebiri mu mateeka obutakomolebwa bwe tebulibalibwa kuba kukomolebwa era atali mukomole mu buzaaliranwa bw'atuukiriza amateeka talikusalira musango gwe omusobya w'amateeka ng'olina ennukuta n'okukomolebwa kubanga omuyudaaya ow'okungulu si ye muyudaaya so n'okukomolebwa kw'omubiri okwokungulu si kwe kukomolebwa naye omuyudaaya ow'omunda ye muyudaaya n'okukomolebwa kwe kw'omutima mu mwoyo si mu nnukuta atatenderezebwa bantu wabula katonda kale omuyudaaya asinga atya oba n'okukomolebwa kugasa ki kugasa nnyo mu bigambo byonna eky'olubereberye kubanga baateresebwa katonda bye yayogera kubanga kibaaki abamu bwe batabana kukkiriza obutakkiriza bwabwe buliggyawo obwesiggwa bwa katonda kitalo nedda katonda abeerenga wa mazima naye buli muntu abeerenga mulimba nga bwe kyawandiikibwa nti obeere n'obutuukirivu mu bigambo byo osinge bw'osalirwa omusango naye obutali butuukirivu bwaffe bwe butenderezesa obutuukirivu bwa katonda tunaayogera tutya katonda talina butuukirivu aleeta obusungu njogera mu buntu kitalo kubanga bwe kiba bwe kityo katonda alisalira atya ensi omusango naye amazima ga katonda bwe geeyongera okulabika olw'obulimba bwange ye n'aweebwa ekitiibwa nze kiki ekinsaliza omusango nate ng'omwonoonyi era kiki ekitulobera owogera nga bwe tuwaayirizibwa era ng'abamu bwe boogera nti tugamba nti tukoleng'ebibi ebirungi biryoke bigye abo okusalirwa omusango kwa nsonga kale kiki fe zisanze okusinga bo nedda n'akatono kubanga tusoose okuwawaabira abayudaaya era n'abayonaani nti bonna bafugibwa kibi nga bwe kyawandiikibwa nti tewali mutuukirivu n'omu tewali ategeera tewali anoonya katonda bonna baakyama baafuuka batasaana wamu tewali akola obulungi tewali n'omu omumiro gwabwe ye ntaana eyasaamiridde balimba n'ennimi zaabwe obusaggwa bw'e mbalasaasa buli wansi w'emimwa gyabwe akamwaka abwe kajjudde okukolima n'okukaawa ebigere byabwe byanguwa okuyiwa omusaayi okuzikiira n'obunaku biri mu makubo gaabwe so tebamanya nga kkubo lya mirembe naye tumanyi nga byonna amateeka bye gogera gagamba abo abalina amateeka buli kamwa konna kazibibwe n'ensi zonna zibeereko omusanga eri katonda kubanga olw'ebikolwa by'amateeka alina omubiri yenna tali weebwa butuukirivu mu maaso ge kubanga amateeka ge gamanyisa ekibi naye kaakana awatali mateeka obutuukirivu bwa katonda obutegeezebw'amateeka ne bannabbi bulabisibwa bwe butuukirivu bwa katonda olw'okukkiriza yesu kristo eri bonna abakkiriza kubanga tewali njawulo kubanga bonna baayonoona ne batatuuka ku kitiibwa kya katonda naye baweebwa obutuukirivu bwa buwa lwa kisa kye olw'okununulibwa okuli mu kristo yesu katonda gwe yassaawo okuba omutango olw'okukkiriza omusaayi gwe okulaga obutuukirivu bwe olw'okuleka ebibi ebyakolebwang'edda katonda ng'agumiikiriza okulaga obutuukirivu bwe mu biro bino alyoke abeera omutuukirivu era ng'awa obutuukirivu akkiriza yesu kale okwenyumiriza kuliruuyiwa kwaziyizibwa kwaziyizibwa n'amateeka gafaanana gatya ga bikolwa n'edda naye na mateeka ga kukkiriza kye tuva tubala ng'omuntu aweeba obutuukirivu lwa kukkiriza awatali bikolwa bya mu mateeka oba katonda katonda w'abayudaaya era si katonda waabaamawanga weewaawo era waabaamawanga kubanga katonda ali omu aliwo obutuukirivu abakomole olw'okukkiriza n'abatali bakomole olw'okukkiriza kale amateeka tugaggyawo olw'okukkiriza kitalo n'edda tuganyweza bunyweza ale kiki kye tunaayogera ibulayimu jjajjaffe mu mbi yeylaba kubanga ibulayimu singa yaweebwa obutuukirivu olw'ebikolwa singa alina ekimwenyumirizisa naye talina mu maaso ga katonda kubanga ebyawandiikibwa byogera bitya ibulayimu n'akkiriza katonda ne kumubalirwa okuba obutuukirivu kale omukozi empeera yo temubalirwa lwa kisa naye ng'ebbanja naye atakola kyokka n'akkiriza oyo awa obutuukirivu aba tatya katonda okukkiriza kwe kumubalirwa okuba obutuukirivu era nga dawudi bw'ayogera omukisa gw'omuntu katonda gw'abalira obutuukirivu awatali bikolwa nti baweereddwa omukisa abaggibwako ebyonoono byabwe ebibi byabwe by'abikkibwako aweereddwa omukisa omuntu mukama gw'atalibalira kibi kale omukisa ogwo guli ku bakomole bokka oba na nti ki ku abo abatali bakomole kubanga tugambye nti okukkiriza kwe kwabalirwa ibulayimu okuba obutuukirivu kale kw'abalwa kutya bwe yali ng'akomoleddwa nanti ki bwe yali nga tannakomolebwa si bwe yali ng'akomoleddwa naye nga tannakomolebwa n'aweebwa eky'okulabirako eky'okukomolebwa akaboneroko obutuukirivu obw'okukkiriza kwe yalina nga tannakomolebwa alyoke abeerenga jjajjaabwe bonna abakkiriza nga si bakomole babalirwenga obutuukirivu era nejjajja waabakomole so si waabo abakomole obukomoozi naye abatambulira mu bigere by'okukkiriza kwajjajjaffe ibulayimu kwe yalina nga tannakomolebwa kubanga okusuubiza tekwaweerwa ibulayimu newakubadde ezzadde lye mu mateeka nti alibeera musika wansi zonna wabula mu butuukirivu obw'okukkiriza kubanga ab'omu mateeka singa be basika okukkiriza singa kudibye era n'okusuubiza singa kugjiddwawo kubanga amateeka galeeta obusungu naye awatali mateeka era tewabaawo kwonoona kye kuva kuva mu kukkiriza kulyoke kubeerenga kwakisa okusuubiza ku lyoke kunywere eri ezzadde lyonna si eri ab'omu mateeka bokka naye era n'eri ab'omu kukkiriza kwa ibulayimu yejjajjaffe ffenna nga bwe kyawandiikibwa nti nkufudde ejjajja waamawanga amangi mu maaso g'oyo gwe yakkiriza ye katonda azuukiza abafu era ayita ebitaliiwo ng'ebiriwo eyakkiriza mu ssuubia awatasuubirikika alyoka abeera ngajjajja wamawanga amangi nga bwe kyayogerwa nti ezzadde lyo liriba bwe rityo n'atanafuwa mu kukkiriza bwe yalowooza omubiri gwe ye nga gufudde nga yamlamyaka nga ikumi n'olubuto lwa saala nga lufudde naye mu kusuubiza kwa katonda teyabuusabuusa mu butakkiriza naye n'afuna amaanyi olw'okukkiriza ng'agulumiza katonda era ng'ategeera ddala nga bye yasuubiza era ayinza n'okubikola era kye kwava kumubalirwa kuba obutuukirivu naye tekyawandiikibwa ku lwe yekka nti kwamubalirwa naye era ne ku lwaffe abagenda okubalirwa abakkiriza oyo eyazuukiza yesu mukama waffe mu bafu eyaweebwayo olw'ebyonoono byaffe n'azuukira olw'okutuweesa obutuukirivu kale bwe twaweebwa obutuukirivu olw'okukkiriza tubeerenga n'emirembe eri katonda ku bwa mukama waffe yesu kristo era eyatuweese olw'okukkiriza okutuuka mu kisa kino kye tuyimiriddemu era twenyumirizenga olw'okusuubira ekitiibwa kya katonda so si ekyo kyokka era naye twenyumirizenga mu kubonaabonakwaffe nga tumanyi ng'okubonaabona kuleeta okugumiikiriza nate okugumiikiriza kuleeta okukemebwa nate okukemebwa kuleeta okusuubira nnate okusuubira tekukwasa nsonyi kubanga okwagala kwa katonda kufukiddwa ddala mu mitima gyaffe ku bw'omwoyo omutukuvu gwe twaweebwa kubanga bwe twali nga tukyali banafu muntukoze kristo yafiirira abatatya katonda kubanga kizibu omuntu okufiirira omutuukirivu kubanga omulungi mpozze omuntu aguma n'okumufiirira naye katonda ate nderezesa okwagala kw eye gye tuli kubanga bwe twali nga tukyali n'ebibi kale okusinga ennyo kaakano bwe twaweebwa obutuukirivu olw'omusaayi gwe tugenda kulokoka mu busungu ku bubwe kuba obanga bwe twali tukyali balabe twatabaganyizibwa ne katonda olw'okufa kw'omwana we okusinga ennyo bwe twatabaganyizibwa tulilokoka olw'obulamu bwe so si ekyo kyokka era naye nga twenyumiririza mu katonda ku bwa mukama waffe yesu kristo atuweesezza kaakano okutabagana olw'ebyo nga ku ba omuntu omu ekibi bwe kyayingira mu nsi okufa ne kuyingira olw'ekibi bwe kity okufa ne kubuna ku bantu bonna kubanga bonna baayonoona kubanga okutuusa ku mateeka ekibi ky'ali mu nsi naye ekibi tekibalibwa awataba mateeka naye okufa kwafuga okuva ku adamu okutuusa ku musa era ne kw abo abataasobya ng'engeri ey'okwonoona kwa adamu ye kye kifaananyi ky'oyo agenda okujja naye ng'okwonoona kuli bwe kwali era n'ekirabo tekyalibwe kityo kuba obanga olw'okwonoona kw' omu abaafa bangi okusinga ennyo ekisa kya katonda nayekirabo olw'ekisa ky'omuntu oly omu yesu kristo kyasukkirira okubuna abangi era nga bwe kwajja ku bw'omu eyayonoona ekirabo tekyalibwe kityo kubanga omusango gwava kw omu okusinga naye ekirabo ne kiva mu byonoona ebingi okuwesa obutuukirivu kuba oba nga olw'okwonoona kw'omu okufa kwafuga ku bw'omu okusinga ennyo abawawebwe ekisa ekisukkirivu n'ekirabo eky'obutuukirivu balifugira mu bulamu ku bw'oyoomu yesu kristo kale bwe kityo ng'olw'okwonoona kw'omu omusango bwe gwasinga abantu bonna bwe kityo n'olw'obutuukirivu bw'omu ekirabo kyali ku bantu bonna okuwesa obutuukirivu bw'obulamu kuba ng'olw'obutawulira bw'omuntu omu oli abangi bwe baafuuka ababi bwe kityo n'olw'okuwulira kw oyoomu abangi balifuuka abatuukirivu era n'amateeka ne gayingira okwonoona kusukkirire naye ekibi bwe kyasukkirira ekisa ne kisinga okusukkirira ng'ekibi bwe kyafugira mu kufa era n'ekisa bwe kityo kiryokikifuge olw'obutuukirivu okuweesa obulamu obutaggwaawo ku bwa yesu kristo mukama waffe esule y'mukaaga kale tunaayogera tutya tunyiikirenga okukola ekibi ekisa kyeyongerenga kitalo abaafa ku kibi tunaabeeranga tukyabalamu mukyo nate oba temumanyi nga ffe ffenna abaabatizibwa okuyingira mu kristo yesu kye twava tuziikibwa awamu naye mu kubatizibwa okuyingira mu kufa nga kristo bwe yazuukizibwa mu bafu olw'ekitiibwa kya kitaawe bwe tutyo naffe tutambulire nga mu bulamu obuggya kuba obanga twagattibwa awamu naye mu kifaananyi ky'okufa kwe era tuligattibwa ne mu kifaananyi ky'okuzuukira kwe bwe tumanya kino ng'omuntu waffe owedda yakomererwa awamu naye omubiri gw'ekibi gulyoke guggibwewo tuleme okubeeranga nate abaddu b'ekibi kubanga afa nga takyaliko mu ssanga ery'ekibi nayeoba nga twafiira wamu ne kristo era tukkiriza nga tulibeera balamu wamu naye bwe tumanyi nga kristo yamala okuzuukizibwa mu bafu takyafa nate okufa tekukya mufuga kubanga okufa kwe yafa yafa ku kibi omulundi gumu naye obulamu bw'alina ali nabw eri katonda bwe mutyo namumwe mwerowooze ng'okubeera abaafa ku kibi nylam atondamukisto yesu kale ekibi kiremenga okufuga mu mubiri gwammwe ogufa okuwulira ng'okwegomba kwagwo so temuwangayo bitundu byammwe ery'ekibi okuba nga ebyokukoza obutali butuukirivu naye mwewengayo eri katonda ng'abalamu abaava mu bafu n'ebitundu byammwe okuba nga ebyokukoza obutuukirivu eri katonda kubanga ekibi tekiibenga mukama wammwe kubanga amateeka si ge gabafuga wabule ekisa kale tukole tutya tukoleng'ekibi kubanga amateeka si ge gatufuga wabula ekisa kitalo temumanyi nga gwe mwewa okuba abaddu b'okuwulira muli baddu booyo gwe muwulira oba ab'ekibi okuleeta okufa oba ab'okuwulira okuleeta obutuukirivu naye katonda yeebale kubanga mwabanga baddu ba kibi naye mwawulira mu mutima engeri eyo ey'okuyigirizibwa gye mwaweebwa kale bwe mwaweebwa eddembe okuva mu kibi ne mufuuka abaddu b'obutuukirivu njogera mu buntu olw'obunafu bw'omubiri gwammwe kubanga bwe mwawangayo ebitundu byammwe okuba abaddu eri'obugwagwa n'eri'obujeemu okujeemanga bwe mutyo kaakano muwengayo ebitundu byammwe okuba nga abaddu eri'obutuukirivu okutukuzibwa kubanga bwe mwabanga abaddu b'ekibi mwabanga baddembe eri'obutuukirivu kale bibala ki bye mwalina mu biro biri eby' ebigambo ebibakwasa ensonyi kaakano kubanga enkomerero yaaby kufa naye kaakano bwe mwaweebwa eddembe okuva mu kibi ne mufuuka abaddu ba katonda mulina ebibala byammwe olw'okutukuzibwa n'enkomerero bulamu obutaggwaawo kubanga empeera y'ekibi kwe kufa naye ekirabo kya katonda bwe bulamu obutaggwaawo mu kristo yesu mukama waffe oba temumanyi abooluganda kubanga ŋŋamba abategeera amateeka ng'amateeka gafuga omuntu ng'akyali mulamu kubanga omukazi afugibwa bba ng'akyali mulamu naye bba bw'afa ng'asumuluddwa mu mateeka gabba kale bwe kityo ba bw'aba ng'akyali mulamu bw'anaabanga n'omusajja omulala anaayitibwanga mwenzi naye bba bw'afa nga w'abuse eri amateeka obutaba mwenzi bw'aba n'omusajja omulala bwe kityo baganda bange era nammwe mwafa ku mateeka olw'omubiri gwa kristo mubeere n'omulala y'oyo eyazuukizibwa mu bafu tulyoke tubalirenga katonda ebibala kubanga bwe twabanga mu mubiri okwegomba okubi okuliwo olw'amateeka kwakolanga mu bitundu byaffe okubaliranga okufa ebibala naye kaakano twasumululwa mu mateeka bwe twafa ku ekyo ekyabanga kitufuga ffe tubeereng'abaddu mu buggya obw'omwoyo so si munnukuteezedda kale tunaayogera tutya amateeka kye kibi kitalo naye sanditegedde kibi wabula mu mateeka kubanga sandimanye kwegomba singa amateeka tegaayogera nti teweegombanga naye kibi bwe kyalaba we kiyima ne kikolanga mu nzi olw'amateeka okwegomba kwonna kubanga awaataba mateeka ekibi nga kifudde nangeedda nnabangamulamu awatali mateeka naye ekiragiro bwe kyajja ekibi ne kizuukira nange nenfa n'ekiragiro ekyali eky'okuleeta obulamu ekyo ne kirabika gye ndi eky'okuleeta okufa kubanga ekibi bwe kyalaba we kiima olw'ekiragiro ne kinnimba ne kinzito olw'ekyo bwe kityo amateeka matukuvu n'ekiragiro kitukuvu kirungi kale ekirungi kyafuuka kufa gye ndi kitalo naye ekibi kirabika okuba ekibi kubanga kye kyandeetera okufa olw'ekirungi ekibi kirooke kyeyongerenga okubeera ekibi olw'ekiragiro kubanga tumanyi nga amateeka ge g'omwoyo naye nze ndi wa mubiri nnatundibwa okufugibwa ng' ekibi kubanga kye nkola si kimanyi kubanga kyenjagala si kye nkola naye kye nkyawa kye nkola naye oba nga kyessaagala kye nkola nzikiriza amateeka nga malungi kale kaakano si nze nkikola nate wabulao kibi ekituula mu nze kubanga mmanyi nga mu nze gwe mubiri gwange temutuula kirungi kubanga okwagala ku mbeera kumpi naye okukola ekirungi tewali kubanga kye njagala ekirungi sikikola naye kye ssaagala ekibi kye nkola naye oba nga kye ssaagala kye nkola si nze nkikola nate wabula ekibi ekituula mu nze bwe kityo ndaba etteeka nti nze bwe njagala okukola ekirungi ekibi kye mbeera kumpi kubanga nsanyukira amateeka ga katonda mu muntu ow'omunda naye ndaba etteeka eddala mu bitundu byange nga lirwana n'etteeka ly'amagezi gange era nga lindeeta mu bufuge wansi wa etteeka ly'ekibi eriri mu bitundu byange nze nga ndi muntu munaku ani alindokola mu mubiri ogw'okufa kuno nayebaza katonda ku bwa yesu kristo mukama waffe kale bwe kityo nze nzekka mu magezi ndi muddu w'amateeka ga katonda naye mu mubiri wa tteeka lya kibi kale kaakano tebaliiko mussang'abali mu kristo yesu kubanga etteeka ery'omwoyo gw'obulamu mu kristo yesu lyanfuula ow'eddembe okunziya mu tteeka ly'ekibi n'ery'okufa kubanga amateeka kye gataayinza kubanga manafu olw'omubiri katonda bwe yatuma omwana we ye mu kifaananyi ky'omubiri ogw'ekibi era olw'ekibi n'asalira omusanga ekibi mu mubiri obutuukirivu bw'amateeka butuukirizibwe mu ffe abatatambula kugoberera mubiri wabula omwoyo kubanga abagoberera omubiri balowooza bya mubiri naye abagoberera omwoyo bya mwoyo kubanga okulowooza kw'omubiri kwe kufa naye okulowooza kw'omwoyo bwe bulamu n'emirembe kubanga okulowooza kw'omubiri bwe bulaba eri katonda kubanga tekufugibwa mateeka ga katonda kubanga n'okuyinza tegakuyinza n'abo abali mu mubiri tebayinza kusanyusa katonda naye mmwe temuli mu mubiri wabula mu mwoyo obanga omwoyo gwa katonda atuula mu mmwe naye omuntu w'atabana mwoyo gwa kristo oyo si wwe era oba nga kristo ali mu mmwe omubiri nga gufudde olw'ekibi naye omwoyo bwe bulamu olw'obutuukirivu naye obanga omwoyo gwe oyo eyazuukiza yesu mu bafu atuula mu mmwe oyo eyazuukiza kristo yesu mu bafu era n'emibiri gyammwe egifa aligifuula emiramu ku ba omwoyo gwe atuula mu mmwe kale nno abooluganda tulina ebbanja omubiri si gwe gutubanja okugobereranga omubiri kubanga bwe munaagobereranga omubiri mugenda kufa naye bwe munaafiisanga ebikolwa by'omubiri olw'omwoyo muli babalamu kubanga bonna abakulemberwa omwoyo gwa katonda abo be baana ba katonda kubanga temwaweebwa nate mwoyo gwa buddu okutya naye mwaweebwa omwoyo ow'okufuuka abaana atukaabya nti abba kitaffe omwoyo yennyini wamu n'omwoyo gwaffe ategeeza nga tuli baana ba katonda naye bwe tuli abaana era tuli basika abasikka ba katonda era abasikira awamu ne kristo bwe tubonaabonera awamu era tulyoke tuweerwe wamu ekitiibwa kubanga ngera ng'okubonaabona okw'omu biro bya kaakati nga tekutuuka kwe nkanyankanya n'ekitiibwa ekigenda okutubikkulirwaffe kubanga okutunuulira ennyo okw'ebitonde kulindirira okubikkulirwa kw'abaana ba katonda kubanga ebitonde byakwekebwa okufugibwa obutaliimu si lwa kwagala kwabyo wabula ku bw'oyo eyabifugisa mu kusuubira nti era n'ebitonde byennyini nabyo biriweebwa eddembe okuva mu kufugibwa okuvunda okuyingira mu ddembe ery'ekitiibwa ky'abaana ba katonda kubanga tumanyi ng'ebitonde byonna bisinda era birumirwamu okutuusa kaakano era si ekyo kyokka naye era naffe abalina ebibale bbereberi eby'omwoyo era naffe tusinda mu ndaa yaffe nga tulindirira okufuuka abaana kubanga twalokoka lwa kusuubira naye ekisuubirwa ekirabika si kusuubira kubanga ani asuubira ky'alabako naye bwe tusuubira kye ttalabako tukirindirira n'okugumiikiriza era bwe kityo omwoyo atubeera obunafu bwaffe kubanga tetumanyi kusaba nga bwe kitugwanira naye omwoyo yennyini atuwolereza n'okusinda okutayogerekeka naye akebera emitima amanyi okulowooza kw'omwoyo bwe kuli kubanga awolereza abatukuvu nga katonda bw'ayagala era tumanyi nti eri abo abaagala katonda era abayitibwa ng'okuteesa kwe bwe kuli ebintu byonna abebakolera wamu olw'obulungi kubanga bwe yamanya edda era yabaawuladda okufaanaanyizibwa n'engeri y'omwana we abeereng'omubereberye mu booluganda abangi era be yayawula edda abo era yabayita era be yayita yabawa abo era obutuukirivu era be yawa obutuukirivu yabawa abo era ekitiibwa kale tunaayogera tutya ku ebyo katonda bw'abeera ku lwaffe omulabe waffeani ataagaana mwana we ye naye n'amuwaayo ku lwaffe ffenna era talitugabira bintu byonna wamu naye ani aliroopa abalonde ba katonda katonda abawa obutuukirivu ani alibasalira omusango kristo yesu eyafa oba okusinga eyazukia ali ku mukono ogwa ddi ogwa katonda era atuwolereza ani alitwawukanya n'okwagala kwa kristo kulaba nnaku oba ku lumwa oba kuyigganyizibwa oba njala oba kuba bwereere oba kabi oba kitala nga bwe kyawandiikibwa nti tuttibwa obudde okuziba okutulanga ggwe twabalibwa ng'endiga ez'okusalibwa naye mu ebyo byonna tuwangudde n'okukirawo ku bw'oyo eyatwagala kubanga ntegeeredde ddala nga newaakubadde okufa newaakubadde obulamu newaakubadde bamalayika newaakubadde abafuga newaakubadde ebiriwo newaakubadde ebigenda okubaawo newaakubadde amaanyi newaakubadde obugulumivu newaakubadde okugenda wansi newaakubadde ekitonde kyonna ekirala tebiyinzenga kutwawukanya na kwagala kwa katonda okuli mu kristo yesu mukama waffe njogera amazima mu kristo sirimba omwoyo gwange nga gutegeereza mu mwoyo omutukuvu nga nina ennaku nnyingi n'okulumwa okutamala mu mutima gwange kubanga n'andyagadde nze mwene okukolimirwa kristo olw'abaganda bange ab'ekika kyange mu mubiri be bayisirayiri abaweebwa okufuuka abaana n'ekitiibwa n'endagaano n'okuteekerwa amateeka n'okuweerezanga katonda n'ebyasuubizibwa abalina bajjajja abo era omwava kristo mu mubiri afuga byonna katonda atenderezebwa emirembe gyonna amiina naye si kubanga ekigambo kya katonda ky'avaawo kubanga abava mu isirayiri si be bayisirayiri bonna so si kubanga ly ezzadde lya ibulayimu kye bava babeera abaana bonna naye mu isaaka ezzadde ly'omwerina ayitirwanga kwe kugamba nti abaana ab'omubiri abo si be baana ba katonda naye abaana b'okusuubiza be ba balibwa okuba ezzadde kubanga ekigambo kino kyeky'okusuubiza nti ng'ebiro ebyo bwe biri ndijja ne ssaala aliba n'omwana naye si ekyo kyokka era naye ne lebbeeka bwe yalin' olubuta olw'omu isaaka jja jjaffe kubanga nga tebannazaalibwa so nga tebannakola kirungi oba kibi okuteesa kwa katonda mu kulonda kulyoke kunywere si lwabikolwa wabula ku bw'oyo ayita n'agambibwa nti omukulu aliba muddu wa muto nga bwe kyawandiikibwa nti yakobo nnamwagala naye esawu namukyawa kale tunaayogera tutya obutali butuukirivu buli eri katonda kitalo kubanga agamba musa nti ndisaasira gwe ndisaasira era ndikwatirwa ekisa gwe ndikwatirwa ekisa kale bwe kityo si ky'oyo ayagala ne wakubadde ddukana wabula kya katonda asaasira kubanga ebyawandiikibwa bigamba falaawo nti kye nnava nkuyimiriza ndyoke enjoleseza amaanyi gange mu ggwe era erinnya lyange liryoke libuulirwe mu nsi zonna kale bwe kityo asaasira gw'ayagala okusaasira era akakanyaza gw'ayagala okukakanyaza kale onoŋŋamba nti kiki ekimunenyesa nate kubangaaniaziyiza by'ayagala naye ekisinga gwe omuntu gwani awakana ni katonda ekibumbe kirigamba eyakibumba nti kiki ekyakunkoza bw'oti oba omubumbi talina buyinza ku bbumba mu kitole kimu okukola ekibya kimu ekyekitiibwa n'ekirala eky'ensonyi kiki obanga katonda bwe yayagala okulaga obusungu bwe n'okumanyisa obuyinza bwe yagumiikiriza n'okulindirira ennyo ebibi eby'obusungu ebyateekerwateekerwa okuzikirira alyoke amanyisa obugagga obw'ekitiibwa kye ku bibi eby'okusaasirwa bye yateekerateekeredde ekitiibwa yeffe n'okuyita bye yayita si mu bayudaaya bokka era naye ne mu baamawanga era nga bw'ayogera mu koseya nti ndibayita abantu bange abatali bantu bange era ataayagalwa ayagaliddwa awo mu kifo kye baagambirwamu nti mmwe temuli bantu bange mwe baliyitirwa abaana ba katonda omulamu era isaaya ayogerera waggulu ebya isirayiri nti omuwendo gw'abaana ba isirayiri obagulibang'omusenyu gw'ennyanja ekitundu ekirisigalawo kye kirirokoka kubanga mukama alikola ekigambo kye ku nsi ng'akituukiriza era ng'akisalako era nga isaaya bwe yasooka okwogera nti singa mukama ow'eggje teyatulekerawo zzadde twandifuuse nga sodomu era twandifaananyizibwa nga gomola kale tunaayogera tutya nti ab'amawanga abataagobeeranga butuukirivu baatuuka ku butuukirivu bwe butuukirivu obuva mu kukkiriza naye isirayiri mu kugobeeranga amateeka ag'obutuukirivu teyatuuka ku mateeka gali lwaki kubanga tebaabugobereranga nga bayima mu kukkiriza wabula nga mubikolwa bee sittala ku jjinja eryo eryesittalwako nga bwe kyawandiikibwa nti laba nteeka mu ssayuuni ejjinja eryesittalwako n'olwaze olugwisa era kkiriza oyo talikwasibwa nsonyiluganda kyenjagala mu mutima gwange ea kyensaba katnda kuwwe kubanga mbategeeza nga balina okunyiikirira katonda naye si mu kutegeera kubanga bwe batamanya butuukirivu bwa katonda era bwe bagezaako okuteereza obutuukirivu bwabwe bbo bennyini tebagondera butuukirivu bwa katonda kubanga kristo ye nkomerero y'amateeka olw'okuweesa obutuukirivu buli akkiriza kubanga musa awandiika obutuukirivu obuva mu mateeka nti abukola y'aliba omulamu mu bwo naye obutuukirivu obuva mu kukkiriza bwogera bwe buti nti toyogera nga mu mutima gwo nti ani alirinnya mu ggulu kwe kuleeta kristo wansi newakubadde nti ani aliko emagombe kwe kulinnyisa kristo okuva mu bafu nae bwogera butya nti ekigambo kiri kumpi naawe mu kamwako ne mu mutima gwo kye kigambo eky'okukkiriza kye tubuulira kubanga bw'oyatula yesu nga ye mukama n'akamwako n'okkiriza mu mutima gwo nti katonda yamuzuukiza mu bafu olilokoka kubanga omuntu akkiriza na mutima okuweebwa obutuukirivu era ayatula nakamwa okulokoka kubanga ebyawandiikibwa byogera nti buli amukkiriza talikwasibwa nsonyi kubanga tewali njawulo ya muyudaaya na muyonaani kubanga omu ye mukama waabwe bonna ye mugagga eri abo bonna abamukaabirira kubanga buli alikaabirira erinnya lya mukama alilokoka kale balikaabirira batya gwe batannakkiriza era balikkiriza batya gwe batannawulirako era baliwulira batya awatali abuulira era balibuulira batya nga tebatumiddwa nga bwe kyawandiikibwa nti ebigere byabwe nga birungi nnyo ababuulira enjiri ey'ebirungi naye tebaagondera njiri bonna kubanga isaaya yayogera nti mukama anie yakkiriza ekigambo kyaffe kale okukkiriza kuva mu kuwulira n'okuwulira mu kigambo kya kristo naye njogera nti tebawuliranga weewaawo ddala eddoboozi lyabyo lyabona mu nsi zonna n'ebigambo byabyo okutuuka ku nkomerero z'ensi naye njogera nti isirayiri tamanyanga musa ye yasooka okwogera nti ndibakwasa obuggya eri abatali baggwanga eri'eggwanga eritalina magezi ndibasunguwaza era isaaya aguma nnyo n'ayogera nti nnavumbulibwa abo abatannoonyanga nnalagibwa eri abo abatambuulirizangako naye eri isirayiri ayogera nti obudde okuziba nnagololera emikono gyange abantu abatawulira era abagaana kale njogera nti katonda yagoba abantu be kitalo kubanga era nange ndi mu isirayiri wa mu zzadde lya ibulayimu wa mu kika kya benyamiini katonda teyagoba bantu be be yamanya edda oba temumanye ebya eriya ebyawandiikibwa bye byogera bwe yasaba katonda ng'ayogera ku bayisirayiri nti mukama batta bannabbi bo ne basuula ebyoto byo nange nfisseewo nzekka era banoonye obulamu bwange naye okudda mukwa katonda kumugamba kutya nti nze neefissirizaawo abasajja kasanvu abatafukaamiriranga baali kale bwe kityo era ne mu biro bino waliwo ekitundu ekyafikkawo mu kulonda okw'ekisa naye obanga lwa kisa si lwabikolwa nate oba nga si bwe kityo ekisa si kisa nate kale tukole tutya isirayiri kye yanoonya teyakiraba naye abaalondebwa baakiraba abalala ne bakakanyazibwa nga bwe kyawandiikibwa nti katonda yabawa omwoyo ogw'okubongoota amaaso ag'obutalaba n'amatw ag'obutawulira okutuusa ku lunaku lwa leero era dawudi ayogera nti emmeeza yaabwe ebafuukira akakunizo n'ekigu n'enkonge n'empeera gye bali amaaso gaabwe gasiikirizibwa obutalaba era obakutamyenga omugongo gwabwe bulijjo kale njogera nti kyebaava beesi ttala balyoke bagwe kitalo naye olw'okwonoona kwabwe obulokozi kye bwava bugja eri ab'amawanga okubakwasa obuggya naye oba nga okwonoona kwabwe bwe bugagga bw'ensi n'okuweebuuka kwabwe bwe bugagga bw'abaamawanga okutuukirirako abwe tekusinga nnyo naye mbagamba mmwe ab'amawanga kale kubanga nze ndi mutume w'abaamawanga ngulumizi okuweereza kwange bwe ndiraba ekigambo kyonna kye ndikwasisa obuggya ab'omubiri gwange ne ndokola abamu mu bo kuba obanga okugobebwa kwabwe kwe kutabaganya ensi okusembezebwa kwabwe kiki wabula obulamu mu bafu era ebibala ebibereberye bwe biba ebitukuvu era n'ekitole kitukuvu era ekikolo bwe kiba ekitukuvu era n'amatabi matukuvu naye obangaamatabi agamu gaawogolebwa naawe eyali omuzeyituuni ogw'omu nsiko wasimbibwa mugo n'ogatawamu nago ekikolo eky'obugevu obw'omuzeyituuni teweenyumiririzanga ku matabi naye bwe weenyumirizanga si ggwe weetisse ekikolo naye ekikolo kye kyetisseggwe kale onooyogera nti amatabi kye gaava gawogolwa nze nsimbibweko weewaawo gaawogolwa lwa butakkiriza n'awe onywedde lwa kukkiriza teweegulumizanga naye tyanga kuba obanga katonda teyasaasira matabi gaa bwozaaliranwa era naawe tali kusaasira kale raba obulungi n'obukambwe bwa katonda eri abaagwa bukambwe naye eriggwe bulungi bwa katonda bw'onoobeereranga mu bulungi bwe bw'otoobeererenga n'awe oliwogolwa era nabo bwe bataabeererenga mu butakkiriza bwabwe balisimbwawo kubanga katonda ayinza okubasimbawo nate kuba obanga gweowogolwa ku muzeyituuni ogwali ogw'omu nsiko mu buzaaliranwa n'osimbibwa mu muzeyituuni omulungi obutagoberera buzaaliranwa abo ab'obuzaaliranwa tebalisinga nnyo kusimbibwa mu muzeyituuni gwabwe bo kubanga saagala mmwe ab'oluganda obutamanya kyama kino muleme ngaokubeera ab'amagezi mu maaso gammwe mwekka ng'obukakanyavu bw'abeera ku bayisirayiri mu kitundu okutuusa okutuukirira kw'ab'amawanga bwe kulituuka era bwe kityo abayisirayiri bonna balirokoka nga bwe kyawandiikibwa nti muliva mu ssayuuni awonya aliggyawo obutatya katonda mu yakobo era eno ye endagaano yange eribo bwe ndibaggyako ebibi byabwe mu njiri be balabe ku lwammwe naye mu kulondebwa baagalwa ku lw'abajjajja kubanga ebirabo n'okuyita kwa katonda tebyejjusibwa kuba nga mmwe edda bwe mutaawulira katonda naye kaakati musaasiddwa olw'obutawulira bwabo bwe kityo nabo kaakati tebawulidde olw'okusaasirwa kwammwe kaakati nabo balyoke basaasirwe kubanga katonda yasiba bonna mubutawulira alyoke asaasire bonna obuziba bw'obugagga obw'amagezi n'obw'okumanya kwa katonda tomanyi bwe buli emisango gye nga tegikeberekeka n'amakubo ge nga tegekkaanyizika kubanga ani yali amanya ebirowoozo bya mukama oba aniye yali amuwadde amagezi oba aniye yali asoosa okumuwa ekintu era aliddizibwa nate kubanga byonna biva gy'ali era biyita gy'ali era bituuka gy'ali ekitiibwa kibeere nga gy'ali emirembe gyonna kye nvudde mbeegayirira abooluganda olw'okusaasira kwa katonda okuwangayo emibiri gyammwe saddaaka ennamu entukuvu esanyusa katonda kwe kuweereza kwammwe okw'amagezi so temufaananyizibwangang'emirembe gino naye mukyusibwenga olw'okufuula amagezi gammwe amaggya mulyoke mukemenga bwe biri katonda by'ayagala ebirungi ebisanyusa ebituufu kubanga njogera olw'ekisa ky'e nnaweebwa eri buli muntu ali mu mmwe alemengaokwerowooza okusinga bwe kimugwanidde okulowooza naye okulowoozanga nga yeegendereza nga katonda bwe yagabira buli muntu ekigera ky'okukkiriza kubanga bwe tulina ebitundu ebingi mu mubiri ogumu naye bitundu byonna tebirina mulimu gumu bwe kityo ffe abangi tuli omubiri gumu mu kristo na buli muntu tuli bitundu by'abannaffe ffekka na fekka era bwe tulina ebirabo ebitenkanankana ng'ekisa kye twaweebwa bwe kiri oba bunnabbi tubuulirenga mu kigera ky'okukkiriza kwaffe oba kuweereza tunyiikirenga mu kuweereza kwaffe oba ayigiriza anyiikirenga mu kuyigiriza kwe oba abuulirira mu kubuulirira kwe agaba agabe ngaawatali bukuusa afuga afugenga n'okunyiikira asaasira asaasirenga n'essanyu okwagala kubeerenga kwa mazima mukyawenga obubi mwegattenga n'obulungi mu kwagala kw abooluganda mwagalanenga mwekka na mwekka mukitiibwa buli muntu agulumizenga munne mu kunyiikira si bagayaavu abasanyufu mu mwoyo nga mubeeranga baddu ba mukama waffe musanyukenga mu kusuubira mugumiikirizenga mu bunaku munyiikirenga mu kusaba mugabirenga abatukuvu bye beetaaga mwanirizenga abagenyi musabirenga ababayigganya musabirenga so temukolimanga musanyukirenga wamu n'abo abasanyuka mukaabirenga wamu n'abo abakaaba mulowoozenga bumu mwekka na mwekka temwegulumizanga naye mugendenga n'abo abatalina bukulu temubanga bwamagezi mu maaso gammu mwekka temuwalananga muntu kibi olw'ekibi mwetegekenga ebirungi mu maaso g'abantu bonna obanga kiyinzika ku luuyi lwammwe mutabaganenga n'abantu bonna temuwalananga mwekkaaggwanga abaagalwa naye waakiri musegulirenga obusungu kubanga kyawandiikibwa nti okuwalana kwange nze ndisasula bw'ayogera mukama naye omulabe wo bw'alumwanga enjala muliisenga bw'alumwanga ennyonta munywesenga kubanga bw'okola bweotyo oli mukumira amanda g'omuliro ku mutwe gwe towangulwanga bubi naye wangulanga obubi olw'obulungibuli muntu awulire ng'abakulu abafuga kubanga tewali bukulu butava eri katonda n'abakulu abaliwo baalagirwa katonda era abawakana balyezzaako omusango bo bokka kubanga abafuga si baakutiisa mu kikolwa ekirungi wabula mu kibi era oyagala obutatya bukulu kola bulungi ali kusiima kubanga ye muweereza wa katonda eriggwa olw'obulungi naye bw'okola obubi tya kubanga takwatira kitala bwereere kubanga ye muweereza wa katonda awala n'obusungu ku oyo akola obubi kye kivudde kibagwanira okuwulira si lwa busungu bwokka naye era ku lw'omwoyo gwammwe era kye muva mu wa omusolo kubanga be baweereza ba katonda nga banyiikirira mu mulimu ogwo musasule nga bonna amabanja gaabwe ab'omusolo musolo ab'empooza mpooza ab'okutiibwa kutya ab'ekitiibwa kitiibwa temubeeranga na bbanja lyonna eri omuntu yenna wabula okwagalananga kubanga ayagala muntu munne ng'atuukirizza amateeka kubanga kino nti toyendanga tottanga tobbanga teweegombanga n'etteeka eddala lyonna ligattiddwa mu kino nti yagala nga muntu munno nga bwe weeyagala wekka okwagala tekukola bubi muntu munne okwagala kye kuva kutuukiriza amateeka era mukolenga bwe mutyo kubanga mumanye ebiro ng'obudde butuuse kaakano mw okuzuukuka mutulo kubanga kaakano obulokozi bwaffe buli kumpi okusinga bwe twakkiriza ekiro kiyise obudde bunaatera okukya kale twambule ebikolwa eby'ekizikiza era twambale eby'okulwanyisa eby'omusana tutambulenga nga tuwoomye nga mu musana si mu binyumu ne mu mbaga ez'okutamiiranga si mu bwenzi n'obukaba si mu kuyombanga n'obuggya naye mwambale mukama waffe yesu kristo so temutegekeranga mubiri olw'okwegomba naye atali munywevu mu kukkiriza mu musembezenga naye si lwakusala musango gwa mpaka omulala akkiriza n'okulya n'alya byonna naye atali munywevu alyanva alya tanyooma ngaatalya era atalya tasaliranga musanga alya kubanga katonda yamusembeza ggwaani asalira omusango omuweereza w' beene eri mukama we yekka ayimirira oba agwa naye aliyimirira kubanga mukama waffe ayinza okumuyimiriza omuntu omulala alowooza olunaku olumu okusinga olulala omulala alowooza ennaku zonna okwenkanankana buli muntu ategeerere ngaddala mu magezi ge yekka alowooza olunaku alulowooza ku bwa mukama waffe n'oyo alya alya ku bwa mukama waffe kubanga yeebaza katonda n'oyo atalya talya ku bwa mukama waffe era yeebaza katonda kubanga tewali muntu mu ffe eyeebeerera omulamu ku buwe yekka era tewali eyeefiira ku buwe yekka kubanga bwe tubeera abalamu tuba balamu ku bwa mukama waffe oba bwe tufa tufa ku bwa mukama waffe kale bwe tuba abalamu oba bwe tufa kubanga kristo kye yava afa n'abeera omulamu alyoke abeerenga mukama w'abafu era n'abalamu naye ggwe kiki ekikusaliza omusango muganda wo oba naawe kiki ekikunyoomesa muganda wo kubanga ffenna tuliyimirira mu maaso g'entebe ey'emisango eya katonda kubanga kyawandiikibwa nti nga bwe ndi omulamu bw'ayogera mukama buli viiviririnfukaamirira na buli lulimi luli atula katonda kale bwe kityo buli muntu muffe alibalirira omuwendo gwe yekka eri katonda kale tulemeng'okusalira bannaffe emisango nate fekka na fekka naye waakiri musale omusango guno obutaleeteranga wa luganda ekyesittaza oba nkonge manyi era ntegeeredde ddala mu mukama waffe yesu nga tewali kintu kya muzizo mu buwangwa bwakyo wabula eryoyo akirowooza nga kya muzizo kiba kya muzizo kuba obanga muganda wo anakuwala olw'emmere nga tokyatambulira mu kwagala tomuzikirizanga lwa mmereyo oyo kristo gwe yafiirira kale ekirungi kyammwe kiremeng'okuvumibwa kubanga obwakabaka bwa katonda si kwe kulya n'okunywa wabula butuukirivu na mirembe n'a ssanyu mu mwoyo omutukuvu kubanga aweereza kristo bw'ati asanyusa nnyo katonda n'abantu bamusiima ale bwit tugobererenga eby'emirembe n ebyokuzimbagana nga ffekka na fekka toyononanga mulimu gwa katonda lwa mmere byonna birungi naye kinaabanga kibi ery oyoalya nga yeesittala kirungi obutalyanga nnyama newaakubadde okunywang'omwenge ne waakubadde okukolanga byonna ebyesitta za muganda wo oba ebimunyiiza oba ebimunafuya okukkiriza kw'olina beeranganako wekka mu maaso ga katonda oyo alina omukisa ateesalira musango mu kigambo ky'asiima naye oyo abuusabuusa azza musango bw'alya kubanga talya mu kukkiriza na buli ekitava mu kukkiriza kye kibi eraffe abalina amaanyi kekitugwanidde okwetikkanga obunafu bw'abo abatalina maanyi so si kwesanyusanga ffekka buli muntu muffe asanyusenga munne mu bulungi olw'okuzimba kubanga era ne kristo teyeesanyusanga yekka naye nga bwe kyawandiikibwa nti ebivume byabwe abaakuvuma byagwa ku nze kubanga byonna ebyawandiikibwa edda byawandiikibwa kutuyigiriza ffe tulyoke tubeerenga n'okusuubira olw'okugumiikiriza n'olw'okusanyusa kw ebyawandiikibwa era katonda w' okugumiikiriza n'okusanyusa abawe mmwe okulowooza ng'obumu mwekkana mwekka mu ngeri ya kristo yesu mulyoke muweng' ekitiibwa katonda kitaawe wa mukama waffe yesu kristo n'omwoyo ogumu n'akamwakamu kale musembezaganye nga mwekkanamwekka nga kristo bwe yabasembeza mmwe olw'ekitiibwa kya katonda kubanga njogera nti kristo yali muweereza w'abakomole olw'amazima ga katonda okunyweza ebyasuubizibwa eribajjajja era ab'amawanga balyoke bawenga katonda ekitiibwa olw'okusaasira nga bwe kyawandiikibwa nti kye nnaavanga nkwatula mu baamawanga era n'ayimbiranga erinnya lyo era nata ayogera nti musanyukenga mwab'amawanga wamu n'abantu be era nate nti mutenderezenga mukama mw ab' amawanga mwenna era ebika byonna bimutenderezenga era nate isaaya ayogera nti walibo ekikolo kya yesse era ayimirira okufuga ab'amawanga oyo ab'amawanga gwe balisuubira era katonda ow'okusuubirwa abajjuze mmwe essanyu lyonna n'emirembe olw'okukkiriza mwemusukkirirenga mu kusuubira mu maanyi g'omwoyo omutukuvu era nange nze ntegeeredde ddala ebyammwe baganda bange nga nammwe mujjudde obulungi mujjudde okutegeera kwonna nga muyinza n'okubuuliriragana nga mwekka na mwekka naye neeyongedde okuguma katona okubawandiikira nga kubajjukiza nate olw'ekisa kye nnaweebwa katonda nze okubeera ng'omuweereza wa kristo yesu eri ab'amawanga nga nkolera enjiri ya katonda omulimu gwakabona saddaaka y'ab'amawanga eryokeesiimibwe ng'etukuzibwa omwoyo omutukuvu kale okwenyumiriza ndi nakwo mu kristo yesu mu bya katonda kubanga sirya ŋŋanga kwogera kigambo kyonna wabula kristo bye yankoza olw'okuwulira kw ab'amawanga mu kigambo ne mu kikolwa mu maanyi g'obubonero n eby'amagero mu maanyi g'omwoyo omutukuvu bwe kityo okuva mu yerusaalemi n'okwetooloola okutuuka mu iruliko nnatuukiriza enjiri ya kristo naye nga njagala ekitiibwa kino okubuulira ng'enjiri si awa yatulibwa erinnya lya kristo neme ng'okuzimba ku musingi gw'a beene naye nga bwe kyawandiikibwa nti baliraba abatabuulirwanga bigambo bye era abataawulira balitegeera era kye nnava nziyizibwa emirundi emingi okujja gye muli naye kaakati kubanga si kyalina bbanga mu nsi zino era kubanga okuva mu myaka mingi nali njagala okujja gye muli we ndigenderamu essupaaniya kubanga nsuubira okubalaba nga mpitayo mmwe mumperekereko okuntuuse eyo bwe ndimala okubalabako n'okusanyukirako awamu nammwe naye kaakati ŋenda e yerusaalemi okuweereza abatukuvu kubanga ab'e makedoni n ab'e akaya baasiima okusololeza ebintu abaavu ab'omu batukuvu abali e yerusaalemi kubanga basiima era nga bababanja kuba obanga ab'amawanga bassa ekimu n'ebyabwe eby'omwoyo babanja okubaweereza nate eby'omubiri kale bwe ndimala ekyo bwe ndibakwasiza ddala ebibala ebyo ndivaayo okuyitaewammwe okugenda essupaaniya era mmanyi nga bwe ndijja gye muli ndijja mu mukisa gwa kristo nga gutuukiridde era mbeegayiridde abooluganda ku bwa mukama waffe yesu kristo n'olw'okwagala kw'omwoyo okufubirang'awamu nange mu kunsabira katonda ndyokeempone mu abo abatawulira mu buyudaaya n'okuweereza kwangekw entwala e yerusaalemi kusiimibwa abatukuvu nlyoke enjige gye mulina essanyu olw'okwagala kwa katonda mpummulire wamu nammwe era katonda ow'emirembe abeerenga nammwe mwenna amiina nga bwe kigwanidde abatukuvu era mumuyambe mu kigambo kyonna ky'ali etaaga gye muli kubanga naye yennyini yayamba bangi era nange nze nnyini mumulamuse pulisika ne akula abaakolera awamu nange mu kristo yesu abaawaayo obulago bwabwe olw'obulamu bwange b'esseebaza nze nzekka era naye n'ekkanisa zonna ez'ab'amawanga era mulamuse ekkanisa ey'omu nnyumba yaabwe mulamuse epayineeto gw'enjagala kyekibala eky'olubereberi eky'omu asiya eri kristo mulamuse malyamu eyabakolera mmwe emirimu emingi mulamuse anduloniiko ne yuniya ab'ekika kyange era abaasibirwa awamu nange ab'amaanyi mu batume era abansooka okubeera mu kristo mulamuse ampuliyaato gw'e njagala mu mukama waffe mulamuse ulubano akolera awamu naffe mu kristo ne sutaku gwe njagala mulamuse apere akkirizibwa mu kristo mubalamuse ab'omu nnyumba ya alusitobulo mulamuse kerodiyoni ow'ekika kyange mubalamuse ab'omu nnyumba ya nalukiso abali mu mukama waffe mulamuse terufayina ne terufoosa abaakola emirimu mu mukama waffe mulamuse perusa omwagalwa eyakola emirimu emingi mu mukama waffe mulamuse luufo eyalondebwa mu mukama waffe n'ennyina ye mmange mulamuse asunkulito fulegoni kerume patuloba keruma n'abooluganda abali awamu nabo mulamuse firologo ne yuliya ne rewu ne mwannyina ne olumpa n'abatukuvu bonna abali awamu nabo mulamusagane n'okunywegera okutukuvu ekkanisa zonna eza kristo zibalamusizza era mbeegayiridde abooluganda mutunuulire ng'abo abaleeta eby'okwawukanya n'eby'okwesittaza ebitali bya kuyigirizwa kwe mwayiga mubakubeng' amabega abo kubanga abaliŋŋanga abo si baddu ba mukama waffe kristo naye ba mbuto zaabwe bokka era n'ebigambo ebirungi n'ebyokunyumya obulungi balimbalimba emitima gy'abo abatalina kabi kubanga okuwulira kwammwe kwabunamu bonna kye nvudde mbasanyukira mmwe naye njagala mmwe okubeerang' abagezi mu bulungi era abasirusiru mu bubi era katonda ow'emirembe alibe tenta setaani wansi w'ebigere byammwe mangu ekisa kya mukama waffe yesu kristo kibeerenga nammwe timoseewo akolera awamu nange abalamusizza ne lukiyo ne yasooni ne sosipateri ab'ekika kyange nze telutiyo awandiise ebbaluwa eno mbalamusizza mu mukama waffe gayo ansuza nze n'ekkanisa yonna abalamusizza erasuto omuwandiisi w'ekibuga abalamusizza ne kwaluto ow'olugandaeyaffe kisto yue amina erooyo ayinza okubanyweza ng'enjiri yange n'okubuulirwa kwa yesu krito ng'ekyama bwe kibikkuliddwa ekyasirikirwa okuva mu biro ebyo emirembe n'emirembe naye kaakati kirabise ne kitegeezebwa amawanga gonna mu byawandiikibwa by'abannabbi nga bwe yalagira katonda ataggwaawo olw'okuwulira okuva mu kukkiriza katonda ow'amagezi omu yekka aweebwe ng'ekitiibwa ku bwa yesu kristo emirembe egitaggwaawo